mwebale nnyo okunjagala mikwano gyange. Mwebale kunnindirira kubanga nga buli saa munnindirira. Nsirike kale nabo bamunandaba bulungi. Kinga manyi nga mangi. Nafunye kasente. Anti ndaba buli kyonna ogeze bw'ofuna akasente nga mikwano bane mwebale kunjagala. Abazungu bansuubiza okumpa akasente. Kati gali nafunyeyo ke nafunye akange enganzi. Ate ne bano mikwano gyange abali ku mukutu kuno nabo bagambye bagamba nti katukikonemu omusajja ono era ne bampa akasente bulijjo okutta essimu nga simanyi nti essimu eriko sente. Gw'obadde okimanyi nti essimu ebeerako sente. Ate batya Katonda b'okunyirira kyogamba yo sevinga sevingira muno omugambe nti essimu eriko sente. Era okumanya essimu eriko sente kati kambabuulira olwaleero nze nga bwe mundaba nze omulangira basamula owammwe ate ndi wammwe nabagamba siri bwange ndi wammwe akati bwe mundaba nga nze muba mumpa ekyamaanyi ate ne munkolera naye mwebale nnyo okunjagala. Leero nze tumira sibatumirangako mikwano gyange. Ozo kusiima. Mulangira asiima busiimi era n'ebyana nafunye ati n'ekyana ekisisinkana omulangira. Nze siwasa. Omukazi ye nga ye asisinkana buti. Era kyavudde ku mukutu guno kyembagandi nafunyeyo kasente bannange temunyiiga era bannaye n'abali emitala w'amayanja mwebale kunsabira mpudde ebbanga. Naye nabadde ndi awo nga nfuna ekyana ky'abandi nga kisooka kinteerako omusimbi ku simwetu. Ani wakyagala nkyogere Shiba oba simanyi oba Shiba oba ani ye yangambye nti nedda nze kankuwa omusimbi kuba nkufollowinze leero togamba kintu kyonna wabula twebaze buti. Bane mikwano gyange mbeebazizza nnyo mwebale oba neebaze ntya sijja fukamira nammwe munsaasire ndi musajja ate sifukamira niba ne buli omu waali mwebale nnyo kubanga bannange olande ne munnamawulire wange njogere gamba nkyogere bannange bane tubeebaza mwebale nnyo kubanga mulimu ogwo gwakola si mwangu bw'oba tebagusomerera ate nga tolisitedde ne mula vidiyo tezirimu yadde akakakakana kubanga aba yagusomerera. Mwebale tuwagala nnyo mwebale kuwagira tiimu yaffe mwebale kuwagala tiimu manya amazima simanyi kindi oba nasala byenda nsibisale tobisala ati olw'omukwano kubanga mikwano gyange agalafaananganze ate nga nze nina ekizibu kimu nti we nali njenjama erinnya ne likutuka kati saagala tibalaga oyangagala okuba kakise lwaki oleeta nawe nange nina erinnya lyakutuka nebaza abantu bange bamma bataata bamaama bannyinaze mwenna abali buli omu waali mwebale kwagala manya amazima ate mwebale nakunzikiririzaamu n'ebigambo bye tubadde nga twogera ne mubanga abamu babijjamu ekyamakulu kati bampadde n'akasente oli n'akampa buwi n'aŋŋamba nze nganze aneebazizza naye ate nze nganze yeebazizza nze ne muga nti mwe musiimidde bangi basiima era mikwano gyange simanyi bingi byakuba wabula mbawa oba ngambe nti abasiraamu bonna sijja toola salaamu kubanga yandibadde ejjirawo naye ejjirawo bajja tuwa komenti oba bakatuliki nkube kabonero ka musaalaba nakamwana nakamwoyo mutuukirivu oyakakuba kutyene bwoti bakakuba bwe bati buli omu alina enzikiriza ye anti olina enzikiriza ye buli omu alina enzikiriza kati aliokebakuba kutyene kakyako kano kaba katuliki nga basikako nosako batyo bati akasalaba we kati ati wetika emigugu gyo naye kano kaba katuliki kakati ate abasamize ne bazinyeenya jjajja muwanga n'awanga n'ayanguwanga awanga kwegamba buli omu obangu naye mwebale kunjagala mikwano gyange buli omu Allah amusobozesaamu ekyonna kyawulira kyayagala kubanga kyemunkoledde ne mukwano gwange yampadde akasente wabula banaye mwebale kunsabira kati mbadde buli ntambula enkuba yenkuba kati nga ntambula nga ntudde olwa mikwano gyange okubanga waliwo abadde banjagala mwebale kunjagala kubanga bwaki mulooza nkiddiŋŋana kubanga tekintuukangako nange okubaawo ne manya nti essimu nga simanyi nti essimu esobola okumpa ssente
naawe kyebuuze era kyefumiitirize ze simu yampadde ssente olwa mikwano gyange adi banfolowinga yabadde batambula nange nze nakuladda naawe baside yayitako dda mu gwakutaano nga 25 ogwokutaano bakadde bange atakumira mpeera akuume